Koze lwakuba nti abantu b'ensi eno tebasiima naye it's okay, ensi bwetyo, tewali kyakukola ate ebyo byetukolera and still tukyabasakira era tugenda kubongera. Eggwanga lyonna tulina okubenefitinga kuba bonna ba artist ate bakola bulungi, so buli omu tulina okumufaako, si bwe kiri? Eggwanga lyonna lirina okubenefitinga kuba bonna bayiiya, batusanyusa, eggwanga balibeezawo era bayimbi ba ggwanga, so they deserve it and I'm glad that you have done something at least. The fight for the unity for music is still an ongoing fight, but we decided that we are going to fight no matter what and we have to win. So you can see we're already winning, right? So thank you guys so much for supporting and coming here every Tuesday. We are always excited to see you guys and for all the love that you show the Federation. We encourage all musicians to come. We have a home for you here. Bino ebigambo biba bitono. Twatuuka mu State House nga alina okwogera naye n'agamba, Eddy, ki kino?" Ne mugamba, "Ye oyo ye munene, bw'omutuukako otyamu." Ffenna twali nga tukankana bukankana, naye twagezaako okuteesa ndisaavuusa, naye byonna bye twagenda tubaze ebimu bya ogenda ogira oti nga wabyerabidde. Ate bino nga tobyogedde ga nabyerabidde. Anange, Katonda ono yaza. Naye twatuuka ali nga ffenna empale epaka. Banange, nina okuyimba, tugenda kuyimba. Kulekawo. Kubanga nakayimba kekajja nobafulumya. Kulekewo, kuleke ngende ntuule. Olaba ku mbaga yammwe nejja mutoloka, nakayimba kekagenda obafulumya abagole tamazzi landlord tamazzi abadde olwo. What is life? Sio kiri? Wera wera pulo pulo, bambi twebaza bambi, omanyi Katonda baba akwadde obulamu, buli kimu kisoboka. Eddy Kenzo, tuli basanyufu nnyo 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 nga bw'okiwulira, obanga kati ofuuse senior advisor wa president, kitegeeza fena fena aba artist oturepresentinze, era eddoboozi lyaffe ajja kuba president akola ki, alifuna. Era ffe bayirabe president yasaba dde okujja mu Amarula, ne mugamba lindako byaddala, naye nga tewali bifo. Naye Paddy bwe yafa n'abalala awo Kadoma nobuno obusajja bwomutwe bwafa, president mugambe ebifo ebiri ajje, bwaba awumudde akole ki, ajje, tujjamu ekimu Amarula tugire mpolampola. Naye nga bayisiri basanyufu nnyo. N'ekirala, President Museveni wanaabazze nga ali weno mu Amarula ajja kutegeera ensonga lwaki twagala copyright law, kubanga naye nyini obusente bwe tabulyanga. Paddy Bitama yamuimitatinga nga obusente bwe gyebuli. Owulidde? Mendo Mendo akoze mu President Museveni owo n'obusente gyebuli, ate mu Amarula agenda bugenda okukola, okitegeera? So tetwagala kulwawo. Abakuba ebivuga mugire mukyankalanye kyankalanyemu awo mukangemu, ffe situgenda kulwawo. Twagala ebbanga. Nze munte baleke ne baagala munte ngende ntuule. Kiki olina kyogamba? Si bwe biba. Kigere. Kati walondebbwa, oli pulezidenti, kyokka ate wano wano wetuli okyalina okutwala ebirowoozo. Kati gwe ogenda tutuula wali ogenzera birowoozo ki? Ngenda kuwuliriza. Agenda wuliriza. Asooka atuule wano. Ate. Asooka. Abaana abo nabalera. Baliwa? Bazadde baabwe baafa. Abaana baliwa? Banemujje. Batudde mabega naye bagenda Ate nokejjaya nti yayimuka gozaala. Badde nsaba ne Sengo gye. Mr President, Sengo yakuyimbidde akayimba, yakayimbyemu nga toliiwo. Sengo, jangu oyimbeyo kapati kamu, president akawulire. Mr President, Sengo ali. webale kutwagala. Bino tubikola okuva ku ntobo y'emitima gyaffe, kubanga ogasa abayimbi bangi abaliko obulemu, abakadde, abavubuka n'abayimbi abalowoozebwa nti baagwa. Nze singa Mr President tewali gwe, nze saalibaddewo kubanga Nakulaba oleddeko essuubi. Abayimbi batusosola, abayimbi ab'amaanyi bagamba abo baagwa, Kenzo abatwalawa? Naawe oli kakazi kampaka, toli mwangu. Naye byonna Katonda yabikola. Naye kati Kenzo atuyambiyambye. Pulezidenti, webale kutwagala. Banange, mama wange akutumidde nnyo. Abaana batyo balaba. Mbalaba. Abasajja abalina ente, twagala nte nno. Mr President, oli musajja musiraamu, ne twayagadde okiteeke mu maka go, kikwateko, kiwanike baaba. Sengo. Oyimbireko Mr. President akayimba naye yimbayo katono awuliremuko. Mumukubireko tandika bamu. Sebo yamukompozingidde akayimba bambi. Sala Short. Eddoboozi lya Sala Short banaaliwulira olituusa bambi yadde gyali ali wala naye eddoboozi lye bambi liwulirwe. Sala Short yalina boyfriend eyasooka wabimanya. Twali tumanyi eggwe. Nze yannema ng'ayiringitamu. Kyokka laba nze wantama. Abayimbi bakugoberere, abayimbi bangi. Mr. Kenzo toyanziza webale kuteekateeka abantu ababeera naawe balina emitima emirungi. Mr. Morgan Isaac yamugambye agenda mutwala mu studio akayimba bakalikodinge. Era akyabula mu eddoboozi eribulamu. Ati atakatandika Yongera omutraining lekera okuswala mu federation. Federation mugifudde ekikibukiro kya bulungi. Wamma yongeramu eddoboozi oddamu tusiwalirako olina afudde. Ono maama we ali musudiya busudiya. Maama akusudiya ayagala kukusuula. Ayagala kukubya miggo abantu Akukubya bucupa. Era osanze wano security babadde bakubye dda. Genda olye enkoko yo. Baasi. Bannange. Omwana muwe kasente amuti. Aliwo yakubye kino. Aliwo yakubye kino. Yono. Ono yennyini. Ate ono. Ono alina ono mukwano gwe. Muli babiri. Lwaki n'atambuza ebigere? Ono yakubye ono n'akola fuleemu. Kaboogere wakiri amannya gaabwe. Bakuyita ani ssebo? Ani? Namanya Davis. Namanya Davis. Mukubireko mu bugalo. Ani? Linda ku ani? Kagame Emmanuel. Kagame Emmanuel. Yeah, man. Thank you so much, bani mwebale. Mwetegereze bw'obeera bannaye nga nawe oyagala ekintu bwe kiti, jangu olabe omwana ono ekintu kyakoze kya tabbu. Naye lwaki ate wano ya abadde mu kweraliikirira. Tunafunako ekirala ate tugifuna. Tujja gifuna. Tujja gifuna. Yakikubye okusinziira ku mbeera. Okusinziira ku mbeera eriwo. Mujja kubeera n'ekirala nga tugifunye. Nga musanyufu. Nga musanyufu naye wano agamba woowe. Biikira Maria. Amoti, omanyi buli kibaawo mu nsi kibeerako n'akikiikirira. Bano abantu olowooza nti bali wano bonna nti balina law. Kati nze nzekka Munnayuganda abantu bonna bagenda wano kuwana Kenzo. Naye ovanga ku muntu eyeewaayo n'enzija wano nga nze ndiko emizimu egigenda okukwata eddogo lya Musuuza. Kubanga era bagenda mmuloga abalogo we bali. Kenzo singa musawo Muganda. Enamba wayo enamba y'essimu. Ne bannaye lwesa eddogo mu kintu kino. Bambi tweyanza tweyanzeege. Mpola mpola tumugira mu kintu kyekyo. Eddy Kenzo kebafuuse president advisor. Ekiwundi ekyo ekifo sebo si kikyo wekka, naffe mikwano gyo naffe kyaffe. Era bwe nkuba eyo omuntu oluyi nkozesa maanyi ago. Kirabe kibi president. Yeeraliikiridde. Tokuba, tokuba. Moti, creative kirimu ebintu bingi. Bantu ki abagwa mu creative? Kuli aha, ensonga nkulu si abayimbi bokka. Creative kitegeeza kibyamu categories nyingi, abantu bonna bonna bali creative. Ani mu bimenye- Ah, ng'ono omwana akubye ekifaananyi. Mu bimenyemenye sipiidi Omwana akubye olw'obudde. ekifaananyi omulala. Ate malaaya. By the way, amalaya mulimu abali creative. Ogenda okudda engulu ng'akusaza ensawo. Presidential advisor, kino mbadde nsaba ensi eno, bino birowoozo tubimuwa abitwalewa lwa pulezidenti. Batuweeyo olunaku lumu paaka empya, maya paaka enkadde ebe nga teriri mu mmotoka. Abayimbi ffenna abasajja n'abakazi twegomba, naye nga tolina wosanga munno. Batuweeyo olunaku lumu mu paaka enkadde nga tujja beeramu abayimbi bokka, abakazi n'abaki n'abasajja, nga kwegomba bwegobi kwekwata ng'akoko. Nze muzirango w'ebibya Jasmine ndamutwala Sara Shoti ng'amwokya amuleeta. Sara Shoti. Yes. Lindako. Yes. Tekigenda kukola. Kijja kukola. Ah, sigwa gwakanya oli atwala emihogo. Lindako. Kigere ogenda kugoba Nandujja teeka. Tubeerewo tulina Wuliriza. abayimbi nga tubeegomba, nabo batwegomba, naye tulina we tubasanga. Okitegedde? Wuliriza. Wuliriza. President advisor. Nze mwogerera kati. Genda ogambe oba oli awo nga balina kubaleeta. Togenda eri, tolwanvuya wamma weesonga. Sibo tekijja kuyamba. Ebyokwegoba tebikola. Tebijja kukola. Singa byaliwo. Ojja kuba ogoba Jasmine gwe weeweya, maama wo bamuyiseewo. Awo nga ngamba maama genda nze nkyagoba ani Nandujja. Oba ogoba Jasmine muli Nankulabye, otuuka e Kasubi ng'okowa omulala ng'akola alinnya boda. Kyova olaba ngambye tubeere mu paaka nkadde yokka. Genda twala ebirowoozo ebyokuleepinga bitwale. Obiwulidde president? Bastard. Muzira Cheerio, Steve Orion. cheerio, baby. Mugira. Gona mwangu.